abasinga simanyi lwaki abalina business oba badukanya emirimu egy'enjawulo abakola emirimu egy'enjawulo. Mikwano gyammwe bwe bajja Okubawagira ate mubaseera nnyo okusinga abantu abalala. Simanyi lwaki mukikola bwe mutyo. Naye nze ndowooza nti nno oba ate ogobye omuntu akumanyi agenda n'okwesiga ennyo okubeera ng'akuleetera bakasitoma abangi. Bw'ajjeewo n'omuseera nnyo kompeya byate ku balala. Kyannemutegeera sayansi akirimu emabegammwe abakikola. Simanyi lwaki mukikola. Naye nze ndowooza nti mukwano gwe wali mutundiriza ku bbeeyi eyo yennyini nnyini gy'otundira ku gy'oguza abalala. Service zo gy'oguza abantu ebintu bya abalala ye tewali nsonga lwaki yo omuseera nnyo. Simanyi oba temwagala ba mikwano gyammwe abo babeere nga babagulako like mbeera mbasike yalinga awe baleme bagulako. Naye nze ndowooza nti no si kirungi mikwano gyo gye girina okutandikirwako okubeera ng'ate gibeera olujegere lwa bizinensi luyo oba olw'emirimu gy'okola. Nti bo bennyininyi bwe bagenda okuleetera abantu abasinga obungi okujja mu bizinensi okusobola okula nti no mutambuza naawe ofunemu. Kati bw'obaseera oba obagoba era tebagenda kubeera nga bakuleetera abantu balala kubanga n'abantu abalala be bagenda okuleeta era ojja baseera. So abantu kati bamaliriza nga you know priority people abawo walitandikiddeko abantu abasooka be walitandikiddeko ate bw'otyo obagobye. Nze ndowooza tekibeera fair, tekibeera kirungi. Era bannayi mwetunulemu, mmwe abadimiseera bakwa mikwano gyammwe nga services zammwe bazo zifuna. Babeewala nabo okutandika. Ne bwe babeera balina kye baagala kukola kati babeewala banoonya wantu walala we bagenda okubeera ng'ate bajja services olw'okuba nti nno mwe mubaseera. So mukikomye abakikola. Ndowooza si kirungi. Aba mikwano gyo oyina giyisanga mikwano gyo. Ate lwaki oba bayisanga balabe w'okubaseera?